Nzijukira Shakira. Shakira oyo akaddako wali muyeno kimanyi ne Shakira ali muyayi. Nyumya nnyo mujjukira. Shakira nga alina kya naye ate ekisinga okwewunyisa banaize kambawulire ekintu ekiyitibwa laavu giraba edduka. Ne mwambuulirira Kubanga oyo naye yasiwulira. Walemeranga ku Shakira ebiseera ebisinga agameeza ebintu bya bina ebyo bina byaleeta obizibu. Singa salina mutima munene obubaka wasooka okuba ku muwala oyo kubanga Shakira yaliko abavubuka bali basukka abana. Naye lwakubeera naye Ndowooza nange era gwe olinga simunenya bwe nnyo. wakumeka. Nange era bye nakolanga ebyo. Naye ate ku Akaseera mukazi kiba kekamu kirabika bubi ku sobola mukyala. kumentioninga amannya g'abaana akaseera kekamu naawe tewali kwalaali Naye ate omwana kubanga omuwala Shakira kirabika wali bubi olaga nti nnyo. omwagala ate nga ne bano abaana Mwagala. bakola ki? Naye oyo wali omwagala ebyaddala naye nga ate bano wali obazannyirako. Si kuzannyirako nabo Kyokka baali kino kimama kino bansanyusa. kigundi kikaro nga kikwagala Tulina ssente. banange omuwala ng'akwagala Yali mukulu ate ng'ali ku nze, wiringi yali n'okuteekamu muto. akasente ke Anti nali muto naye naye yali talaga oyo omuwala yali talaga Sufu yali talaga bukulu naye yali mukulu ku nze. kale yali talaga Nga embeera naye kati olaba kati naye kati kankubuuze mumanyina mwe yabalaga nga nti anjaga naye we nabeeranga naye nga ndaga nnyo nti nze ndi muto kale Oyo nga omwana ayagala yali nnyo akwagala aleeta ebyaddala. oluteekateeka alizibu yali ayagala kunfuga ate nga maama wange nga mwagala wange naye nga Anti amateeka kati yali aleeta akwagala maama. anti kati kiri bwekiti walinamu eddalu lyali lingi nga yagala kuteeke mu layini Mu layini. obihevinge ng'omuntu Naye akuze yakisussanga naawe kati era era ojjukira we yansanga lumu nandabisa mu bati ebikolobero gwe yanditanga okukola ebikolobero Wabeeranga Yali omukolobezi wabeeranga n'ebikolobero byo n'obinteekamu n'otumanze nengera nenkola ebikolobero kati kyogamba nakukakanga tewakakanga naye nali sobola nakuwangayo kujjumira. ekyojja mu miro naye ekyojja mu miro kyava dda n'abaana abato songa ebibacwa mu miro babimanyi babitegere. Anyway, banange mbabuuzaako abatulaba bali ku mukutu ogwa Nyondo Media muli omutya. Kevu yali ku kamera agambye akanjibeere emabega sijja gibeera mu maaso kitegeera ate sobo naye mwana mukubi walaga n'obuyimba bwawo Asabula Raga. mwana ali talented alinamu Kasatu tulina, eddoboozi tugenda kulaba engeri gye twekwasaganya Aha. gyetwala ekintu kyaffe kino. Leero size mu music tumaliriza wali wetumaliriza mba yasobola kukwatamu awo okujjukiza ebintu bino wammanga Aha. oli mufumbo Ya, Wa- sinawasa. nnyinza okusabuka. Sinawasa. Sinawasa naye nga Leero olina girlfriend oba oli single oli ndi single musaaki totally kuba ne girlfriend ndi single gwe kyoba omanya. Ah. Nesaawa ono kyonga okyali ku lujja Nzija sikyali ku lujja kyaka nemedde bulemezi ku lujja naye nga siri mwenzi bambi era omuwala ali eyo yenna yenna omukyala nga yeetaaga oluvubuka oluto nga nze oluvubuka olurasta. Ate awo ondeese wendi osokoleke ondeese tugendeko mubanoonya mubanoonya naye ayi tuba tetugenze wala Awo tunoonye mwanyaze kankunoonyeze kankunoonyeze omwana ku mukutu ogwa Nyondo Media Kale nnoonyeza. omwana wena sokoleke oyagala Oyagala okwetereza bulungi. owetereze bulungi nnyo height kyekyo sokola emirimu katono nnyo akabina ne omusajja yetaga akabina Director nkutte bulungi muganda wange. Olubuga luno luyimiridde Lugogofu. Totodde mukula kazi omusajja akabina tegeetagisa Ensi olutalo oli ayinza okwalabe kuba munaye era taata tomanyi nti agabira ku mwana mwana ow'obuwala oba oyina ebbina osobola omugabirako taata Mwana alina nyashi. Nyashi so yagikuwa- height yeeyo Height yeeyo. oli futi mmeka futi futi bazita futi inchi ndi futi 7 futi 7 obeera mu obeera mu oba busolo byo nikati oli futi mmeka kyokka nga ebyaddala ndi futi ndowooza ndi mu 5 n'ezigwamu 5 n'ezigwamu kati ze ninga mu futi mmeka emu manyi naze ng'oli muwanvu genda kugoba tongoba gwabitandise oba ndi ndi half kale Half oli inch. medium oli medium ndi medium oli medium tutambulira medium awo. size inchi tuzeeke tetuzoogera manya nga fuuti tetuzoogera Futi tuzoogera ate futi inchi oba byawukana inchi ate inchi eba ntono ku fuuti naye era still era esobola kati ndi okuba inchi kati kati omuntu wasuka wekisu ekintu wekisukka obwamu batandika kibalira mu fuuti kate wekisukka ennyo batandika kibalira mu mita wekisukka ennyo batandika Naye mita, eri omusajja nga mita mita taliyo eri omuntu nga mita Ah, teriyo. asobola okubeerayo eri abasajja Wabula kituufu, abawanvuwa kuba mita izo fuuti ndowooza nga 6 Ejaba gyali abantu balina fuuti 7, 8, 9 ne 12. Yali nga mita nga naye tasobola kusukka mita emu n'obugwamu. Abeera nga mu mita awo n'obugwamu obutundutundu awo ne bufuuti nga buubu. Fuuti fumita emboozi. Kati bw'oba oyagala ekyana ekyobuwala, mwanyinaze mumulabye bw'afaanana, wantali bubi. Sera mugambe nti ate wantali bubi, mulenzi ali talented, obwongo weebuli, n'empisa weeziri. Musajja wa mpisa nnyo. Yes, kunza amumanyi. Ndi musajja wa mpisa. Kati oyagala mukyala kika ki? Omuwala oyo alina kuba ng'alina biki? Ebisaanirizo. Ebisaanizo. Kisooka ddala alina okuba nga nsiimye nga njagala. Kyekisaanizo ekisooka. Ekisaanizo ekisooka. Bwakusiima naye nga ali bibye. Nekyala alina okuba nga alabikako. Naye si mulungi nnyo naye nga alabikako. Nga ali wakiri wakiriko. At least. Ekikulu mu byonna ekisooka. Nga nsiimye. Waba nga akusiimye. Ekyokubiri. Tosabira nga alabikako mu bantu. Alabikako mu bantu. Ebbina, height, kala. Ebbina lyaleetera abantu ebizibu. Waba alina is okay, si considering nnyo, sikifaako nnyo. Kasita Wayimbira oluyimba lwa Kaleebeeta, nagamba mwanyinaze okuba nga kaleke kazannye. Akabiinako kaleebeeta, olina engeri gyo kacyanga cyanga cyanga wonana. Omuwala w'ebbina yandeetera obuzibu. Kacyanga veregu. Yandeetera obuzibu. Na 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 na. Akaseera ko yali waali. Yaliwo. Nemuyinza akakayima naye yaleeta ebizibu bya. Naye muganda wange sookoleke. Akaseera ako tubalabala mpaka nakate. Kyaka abakazi obadde nabo tobala kubanga nzijukira olunaku wantumanga ku bawala baali 5 omulundi gumu. Kituufu ebyo byaliwo era byali bya kituufu. Kyokka wabivaamu. Kati nkuze. Mbu kati okuze. Nali muto kati nkuze ku byenzize ndaba. Nali muto era kati mmanyi Nzijukira kano ka Shakira. Ndaba ne mbabuulire nze kambeko kye mbagamba. Ati Shakira yono tujjukira namuga onyenyeza kiwato zijjukizaamu Shakira. Naye nga wamala okukakyawa. Era wakayibako mu Kasookoleke, oyo omuwala Shakira yali omaze okumukyawa. Si kukyawa. Akaseera kwayimba oluyimba. N'omugamba n'oteekamu omuwala mbu akyangamisa akabina akujukiza Shakira. Naye nga Shakira wamukola ki? Sebo kalina akabina. Tweta bweti. Tetukyekyawa ennaku zino. Kuno omuntu bakyawa. Mwesonyiwe ne yesonyiwa munne. Era bwe mwesanga mu maaso eyo musobola. Shakira. Nzijukira Shakira. Shakira oyo akaddako wali muyeno kiwene Shakira ali muyayi. Mumya nnyo mujjukira. Shakira nga alina kya naye ate ekisinga okwewuunyisa baneze kambawulire ekintu ekiyitibwa love. Giraba edduka. Ne mwambuulirira oyo naye yasiwulira. Kati walemeranga ku Shakira. Ebiseera ebisinga agameze ebintu bya bina ebyo bina lyaleeta ebizibu. Nga sayina mutima munene obubaka wasooka okuba ku muwala oyo kubanga Shakira yaliko abavubuka bali basukka abana. Naye lwakubeera naye nange era simunenya nnyo. Nange era bye nakolanga ebyo. Akaseera ke kamu sobola kumentioninga amannya g'abaana. Akaseera ke kamu naawe tewali kwalaali kubanga Shakira wali olaga nti omwagala ate nga ne bano abaana bakola ki naye yo wali omwagala ebyaddala naye nga ate bano wali obazannyirako. Si kuzannyirako nabo baali bansanyusa. Kino kimama kino kigundi kikaro nga kikwagala. Bannange omuwala ng'akwagala ate ng'ali willing n'okuteekamu akasente ke. Naye yali talaga oyo omuwala. Yali talaga. Sufu yali talaga bukulu naye yali mukulu ku. Kale yali talaga. Nga embeera naye kati olaba kati. Naye kati kankubuuze mwannyina. Mwe yabalaga nti anjaga naye we nabeeranga naye. Nga ndaga nnyo nti nze ndi muto. Kale ng'ayagala nnyo yali akwagala ebyaddala. Teekateeka. Alizibu yali ayagala kunfuga ate nga maama wange. Nga mwagala wange naye nga amateeka kati yali akwagala andi kati kiri bwe kiti walinamu eddalu lyali lingi nga yagala kuteeke mu layini. Obihevinge ng'omuntu akuze. Naawe. Kati era ojjukira we yansanga lumu n'andabisa mu bakyali bange. Nalyoka mbuuza mu ki kyennoonya ki kyatampa. Bano ba Nsomera nnyo. Nange amazima laba wenna wenna bakulaba onyumye naye tebamanyi nti ebyo byonna byonna biva mu nsawo yange. Mubuuza kati ebyo. Omukazi ng'omulumya kimama kijja nga bwe kikaba ne kigamba Rosette naye mbulya ddala muganda wa mwanjagala. Naye Rosette mbulya ddala omwana. Wali tomwagala tojja kunnimba kino kyo kimanyi. Kale yali akisussa. Naye abawala baali 5 kubanga waliwo akabondo ka Shakira. Wali ayagala ebyaddala. Then ne bana ne buno obuwala obulala obumeka obusatu. Kati kyesirigenda kwerabira. Nimwanyinaze ojjukira history wange. Sirina gyezizako kwerabira giyiseewo. Ose wali tonagenda na Dubai. Nali ku ssomero, aye kati ojjukira nava ku ssomero nempita mu bwesi, nali nkyali ku ssomero. Kaakati nzijukira wagabanyangamu naye kikalo tewakiwanga ssente kimaama. Kati yeyampanga nti wawanga kati okubeera bannange ebintu bino bizibu nnyo yatya nga okuwa ssente n'ogatako ezizo n'ozimpa naye nga nentwalira baliwa kubanga kakati okusinga Shakira oyo Shakira asinga okuzirya Shakira nga ene bana wabawangayo Shakira ate Shakira namulaga nnyo nti kati Shakira natuka ekiseera nga sigala kutuusa bubaka wa Shakira era nze kasiwa ntuma okuwa omwana omulundi ogwasooka nagamba nensooka nenyiga naye sigenda kutuukayo naye wannemerako bubi netuuka naye kale nze ekintu kino kyendaba nti abawala oba abalenzi ffenna tufune ekyokuyiga. Bannaye ekintu kwagala kintu kizibu tekinyonyolekeka tekitegerekeka. Kati wali n'abaana bataano naye kuliko mugwokola ki gweyagala naye nga gweyagala takukola ki takwagala naye nga Shakira yali tasalawo bakuyita butasalawo bwali butasalawo kubanga omuntu kubeera omuntu aba takwagala tasobola yadde n'okukkiriza yadde n'okweyambula ya buki kuba we buli kimu kiriya na buli kimu nalyanga mu budde naye nga nnumya oba oliawo oba oliawo kisegginya ne kimukubira oba oliawo ki enoka ne kimukubira oba oliawo kikyamirike olwo ng'akigattawo akyasimu azituga ogenda okumulaba ogenda okuddamu okebera nga yazzeemu n'abakubira asokoleke abaana bonna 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 wabazannyisa tekwali something like something era nagiranga naawe kati nze ndekeka naye nga wonna wano ana bali banja omanye akaseera ko naye twali bahotomu nga sobola bikubuuza abaana bonna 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 watwala kiriya kiriya naye siira era kyenafunamu kiryawula kwera ebiseera ebyo sijja kwejusa nalinga musanyufu byampanga essanyu eri tewali makulu sigamba oba nabafunamu baana kubanga naviiramu awo ana abavuka mukomye obwenzi bwa kisiru nze nabivaako mwana naye ekirungi twabikolerako emyaka giri egy'ekitiini ate egy'ekitiini ddala kuba by then naye sinaweza na myaka abiri twabikolera mu bisirike ebyo ne tubivaamu ne tudda ku birala naye ng'okakasa wabivaamu kyokka ate eriyo bw'osanga mu myaka gino ate nga wabitandika naye ate era ne gino emyaka era akyali muto awo okyali muto naye osanga omuntu ng'ali myaka gy'abataata ng'atagala atagala nedda oyo aba teyafuna chance oyo kati aba teyafuna chance mu biseera byayo biri ebituufu bebo b'osanga nga musajja myaka nkaaga ng'atava mu bbaala atava mu bbaala mu biseera bye bino yabbanga kwogerera bali mu bbaala bewunya bababeera mu mabaala kati bakwana obuwala buli kintu olina okikolera mu kaseera kaakyo bwe kikulema okukolera mu kaseera kaakyo ogenda kikolera mu kaseera akakyamu naye okimanyi Shakira yambulirako ddala sidanga mumulaba okimanyi paka nakati nkyamulowoozako mu mutima gwange Shakira obanga gy'oli mwannyinazaala kusetolinga bino byali mu kunoonya kale abadde ogambye ebbina yaliri wamu anti kati obula nti kati okuva ku olwo ebbina lyampisa bubi kyovula kati sikyatunulira nnyo kati Shakira wabanga komyewo tumunoonyako n'akomawo Shakira wabanga tumunoonyeza n'akomawo osobola okusetolinga naye akyalimu mu mutima wanti naye wekenyi waba ali ready erinnya egganda okyalijjukira tumunoonye Shakira yali yeddira ngabi ye naani Namatovu Shakira Sweetheart Namatovu Shakira yonna gy'oli oba oli mufumbo oyo twagala kumanya osobola okuwasa omukazi yazaalako ate omukazi second hand yasinga okunyuma kubanga aba alabye bingi kati wabanga ate luli Shakira ate osanga singa namusanga osanga teyayinumiza nnyo naye luli kaali kakyeka konna konna kali kakyali kati olwayita yalina ebbina nga alina kkala nga nze okunja alaba nga nze annyamba obuyambi okunja alinga akuyamba akaseera siraba olunaku Shakira lwe yalwala ne ngenda mmulabeko nga sirina ssente kati omanyi kye nakola ne nkubira Kalo Kalo ne mugamba nze mulwadde Kalo teyaliiwo yaŋŋamba yali agenze Masaka Kalo n'anteerako emitwalo gyali abiri ku ssimu naye gyava mujjawe nakwatako 10,000 nenkwatako 3,000 nemuguliramu byakunywa fruits then nemuwa 7 mu ngalo nabo namugulira ebyokunywa ebirala ekumi oteeka mu nsawo ng'olina olina okukyalyako bali abalala naye bannange muganda wange kale Shakira Namatovu Oba oli mufumbo Banaye Shakira oluvuuka lwo lukyali lugogofu olulaba lulisinga nga ku mpagala. Ah. Eh, ate fe abasajja otuma Neki kyakugana okusetolinga ebbanga nga si kusetolera bino ebiseera byonna mbadde fokasinze nnyo ku ndongo yange. Manyi endongo eno nayo etwala ebiseera, etwala ne time. Ate abakazi abamu wakulaba nga ofokasinze nnyo ku ndongo, akulaba nga omuyaaye biki. Kakyoba nti mbadde sina era nali nfunyeyo kaawo netufunamu obutakkanya ne twawukana. Girlfriend era babadde kaawo nga babiri babiri babadde babiri, naye twafuna obutakkanya ne twawukana. Namatovu Shakira, obimanyi naawe ebyensi yonna gy'oli, oba oli mufumbo, tusobola okununayo. Sajje mulabika obulabi, ate njawe mulabako obulabi, gumanyi ebbanga limaze nga simu Akana okyakagala? Yasigala mu mutima. Katisokoleke mwakikomya kubanga nabaleka. Ng'ovudde ku kyamabina ku kyaki. Kali mmere. Suga suga suka. Kalisokoleke, mwawukana mutya? Okwawukana ne Shaki, Shaki yatuka ekiseera nentondowala. Nga gwe otondowala? Kyaka nali nkuzeekuze nga netandika okujja entondo nga naye kisusse. Kati ebiseera ebyo Shakira bamubbako essimu ye gye yali ayina, nansaba mugulire essimu, ebyaddala nga sirina ssente. Kale ebiseera ebyo nga nkyankalanye ne Kalo, Kalo naye ambuuza era kyampa ki? Eh, tejakuwa kasente. Ebiseera ebyo nga siri awo mbu nina omulimu ogumpa kasente. Shaki ne mugamba nsonyiwemuko, sirina ssente, naye nja kutetenkanya ndabe. Wayitawo wiiki naŋŋaa, naye gwe byoyiya tebiggwa, onayiya paka ddi? Koze mukwano ntetenkanya, naye nga ebyaddala nali sirina bye ntetenkanya, nga nfumba mutwe neebuuza ngenda kugya ssente zimugulira essimu etegerekka nga ye gye yalina. Kwese esimu gye bambako yali nakasamusanga F3, nina nkoze ntya? Kale ate yali esimu gye yali yeetaaga yali ya bbeeyi, yali Samsung oba S oba S, yali S gye yali yeetaaga. Nga togisobola? Gisobola. Shaki awo Wayitawo n'atema. wiiki endala namusanga nayo ng'ate yagiddemu na mu box. Ng'agidde mu Asegirinya box. yaguze. Simanyi yagigula, naye nga Mutanga nakimanya nti yaguze. nno era yagigula yali musajja. Nenyogerako kawo naŋŋamba gwe oba butaba nantondo, awo neŋŋendera ddala eryato. Taddamu yadde taddamu yadde okuddayo waawe, yadde okuddamu okumpuliza. Kale ate wayitawo ebbanga njagala munoonyeeko ng'olwo biri biweddewo ebyobutondotondo, naye naye sewo nawo tekyannoonya. Ngenda okuddayo nga baŋŋamba simala yafuna omulimu ye, oba baŋŋamba mbalala afuna omulimu gumbalala, nina ki ekyamutwala eyo yonna yonna? Kale simu nga teriiko? Essimu nga kweri, naye nga wemukubira nga tankwata. Nga yakumyewo? Wayitawo kaseera katono teyaddamu kubeerako paka nakati. Jjukira we yali abeera mami we baali balina we baali basula, naye nga bapangisa bupangisa, aye ne basenguka. Ah, tolina weomusanga? Kati communication nefiira ddala. Shaki. Eh, nefiira ddala. Jjuka n'emikwano gye nali mmanyi nga nabo baali bamanyi eri namba. Kale okuva ku oyo saddamu mulabako yadde. So kuba ye jjukira yalina yabeeranga ne smartphone, naye nga si muntu wa social media. Abakazi Kuba ne baloga ku Facebook oba yabeerangako. kakuloga? Asi kundoga nga kiri kyegambe kyenkuba ye mukama omwana yalina buli kintu. Kyogamba bukyanga obaddewo tosisinkanako omulala amwenkana oba amusingako? Jasindoza kindi mu birowoozo, bayinza oba bamusinga, naye nga nze kyasigala mu birowoozo nti yasinga. Okuloga. Nedda. Namatovu Shakira atulogera omwana. Eddogo liba lingi, omwana asobola okulogera just mu byembeera gyasose okuyisaamu, kuba yasooka kundaga nnyo keadde yali kale yalinga abaliga baliga. Kale nange nakisanga, naye nange eddoba lingi olwokuba nali mwagala nnyo, nga mulinnya nnyo akagere, nga mutambulirako. Naye lisookolekeka kino kankikubuuze. Kiba kuki omusajja okubanga olina omukazi gw'oyagala ebyaddala, naye nga toli contented, still ng'okyawankawanka? Kubanga nzibira mu kaseera ke walina Shakira, walina Karo. Karo kitegereka oli omwagalako sente, si bwe kyali? Shakira omwagala ebyaddala, ate bano bannagoonya. Abo. Ate abo abaana, kubanga Anti ewakalo wantumanga nenenayo sente, genda omugambe ABC, genda omugambe brother wange mulwadde, genda omugambe ABCD, okitegeera? Okitegeera. Then Ewa Karo nga ntwalayo sente. Nazijanga wa Karo, ntwala wa Shakira. Shakira nga ntwalayo sente. Naye kati banini bana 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 abala bana abaliwo abala abasatu, obayo kanono katono, obayo kanono katono. Naye kiva kuki? Sokoleke, kiva kuki okubanga omusajja olina omukazi gweyagala ebyaddala? Kituufu nga bwogambye nti buli kimu kyalyoke nga totuuma. Kale ki ekikusikiriza okugenda okunawuza abalala? Ekyo kya butonde bwaffe. Omusajja era tonyigiranga bbaawo ng'ayenze. Kisiza nti bbaawo wayina mbu aba takwagala. Ekisinga okuluma kukitegeera, era tolina munoonyerezaako. Kati ate wabeerera omubi ye kukulaga, naye waba takulaze nga yeekweka, nga newomugamba, "Taata, taata, taata Sekijjoba baŋŋambye," nagamba, "Nze nze mama Sekijjoba sisobola." Nakomba ne ku paasi ng'agikombako, negamba, "Nze sisobola." Naye ngaebyaddala awo sawa eyo nga bwakamuyombesa ng'alina ne pulogulaamu, ngera alina kulima. Niwe nze ngende kusisinkanya mukwano gwange Kizito, tulina pulogulaamu, kumba agenda sisinkana Kannassejje, namala nakomawo. Kyabutonde. Ate ogenda mukubira. Akaseera ko kyambuzaabuzanga nnyo nga ndaba nti kano akawali kagala ebyaddala. Yesu, oli kimemujako sente, bano gwe baagaza ki? Naye nawe era bampanga services zaabwe. Jukira olumu Shakira yamanga oluusi amanyi okweragamuko nga something something. Ate nga ate balibo babangawo nga wembakonerako nti kiriya kiriya. Ate ebiseera ebyo jukira nalinga nkyasula nawaka, oluusi ebimu nabimaliranga mu bakyali bange. Anti bano mugamba owaayi Kibirigi nti ebisumuluzo ebyo leero biteeke wali mu kasuwa wootera okubiteeka. Sebo, nga nange mu puroguramu nzibeeramu. Nojjukira ebiseera ebyo by'okutuwa. Naye sebo, nze naye nga nyina olugazigezi, jukira noguli bakusalirako kawala kaganda kaako, kaganda kaako. Naye nga bakwagala bambi. Kubanga naye bafaanana bulungi, naye nga nga ndi bakwagala. mukodo. Nga bakwagala. Nga semanyiza. Wali bakwagala. Ate jjukira wali n'engeri ngeri wali student nga tolinamu Sijjukira walya n'olugezigezi lw'oluzunguzungu. Nzijukira, nzijukira walya sente z'omusajja ono gundi, omugamba ngenda mukuleetera, nolyokuja nonkuba akalimu. Naye omusajja oyo nerabira n'erinnya lye. Naye kimanyi omusajja yali mufumbo, abasajja muno ngira bwe mbyogeddeko wano. Kyova nzibyanyizanga nnyo, nzibyanyizanga nnyo nze. Kati ate nze kankubuuleko Ng'omuntu kino. nkwagala nga nkyasoma nga magalako. Kati ate kankuleko kino. Kati ate olaba nti nalina ebbulwa ku Shakira, naye mwanyinaze nakulinangako. Ah, wankubiranga nnyo. Ebbulwa. Naye oli wamulyako, naye Kati nga ndabira ddala. Era waŋŋambanga, naye kikoli gwalyako sente, nojja nongatagata mbw ate singenda ndabeko. Yakugamba mundeetere mana nolyoka ongatta olunaku lwetwavawo bubi nnyo, naye nga ate ebiseera ebisinga wakugiranga nnyo kubanga kati gwewalyanga omanyi Gamba nga byemukola. sivaawo. Hey. Nti amuleese, oleeta omuntu agamba, "Ndeetera akaana ako." Ngalabe olungawo galeeta, nze kenyini entebe ngiteeka wali. Ate muko okoze otya? Nti ate tukoze tutya? Wala Anti mwanyina ongambye omusajja. mwagala kwogeramu, tumale tuddeyo. Takkirizibwa yadde okukuwa ennamba. Ennamba olina kubanga okubira ku ssimu yange. Ng'ayitira ku waleetereza Bw'aba omusajja. nkubidde nga saa zino oli Nyanama, nga nze ndi Makindye, nga nkyali Makindye, kamale okukola ki, okuddayo ewaka. Nama nekukula kunene, omuntu akula. Ah, muganda wange, watawuka. Byaliwo. Watawuka, naye nze kintu kyenakula mmanyi nze mu bulamu bwange, naye akaseera ko nga nkyasoma, omuntu ejja nga naŋŋamba nti anjagala, nze nali manyi nti agala just kunakyo kyange, kugamba ewaka kiri kyokuteekamu n'okitambulangamu Baana nakyo. bangi, era baana bangi ddala, omuwala nga tanneetuuka si kirungi kupapira bintu ebyo, kyana nosooka nobireka, kuba wali mulimu endwadde, mulimu okufuna embuto nga tonneetuuka. Naye nga Ate mubalese. omusajja akusiza olubuto alukulekedde, owonyebonye nalwo, okusoma kwe okufiiriddwa, okitegeera? Ensonga kiba kirungi buli kintu n'okikolera mu biseera byakyo. Ebituufu. Kibi nnyo ate okuba nga omukisa gw'okusoma nga gwaliwo, aye n'otuuka mu maaso eyo ate newejjusa, bannange. Singa nasoma. Tekikyadda mabega. Nga tekikyadda mabega. So abawala nze mbakubiriza, mwana basooke bamalirize okusoma, era nze sikwana mwana wa ssomero, simukwana. Mwana wange, Amabina watuukaawo. Ate tumanyi nobusa ngayo nga butwepikira. Watuukaawo. Ate mbula nokukwata kiboko nenkasakata ku mabina pawanugekanda. Okakasa? Kuba newe kiba kyebitigula kitya, nze saagala mwana wa ssomero. Watuukakaawo kate. Ii, saagala, saagala, saagala. Jjukire mwana abo abaana, ate abo abaana ate kati abo abaana Yegugwe mmanyi obulungi gwenzijukira. Yenze. Obulungi. Yenze, yenze, yenze. Watuukaawo kati. Yenze, yenze. Ate abaana benaku nti omusanga nga student, nomusanga mu holiday nga asibe bulungi akabiri, yenna yenna abigula amabina, tosobola namanya mbu student. Pozi awo omanyi ozinkubira awo, naye wembeera nga mumanyi bulungi nti oyo mwana sinsobola yadde omugambayo ekigambo. Kubeera nga omuntu okiraba noga baaba ekyana kirinamu, naye nebikomaawo kigende ewaabwe oba kigende ku ssomero. Naye abasajja besimirako bebonyeza ekkomera. No, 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 anti nange ndi muzadde, kati biba Kazi olinayo ekyanga. Ndi muzadde. Nga kisokoleke tewanyumizaamu ogwo wazaalamu temuli mwennayo. Ah, tetuli ffenna, naye ng'ate tali kubali eri omumanyi ono, ate wa luvannyuma nnyo, wa biseera bino nga tukuze. Kati omugamba bali eri. Ono mukulu munnange. Anyway, aba muleke mbajjukize mwenna badi abagala okulabikako obulungi. Abamu mwebuuza tuyinza batuusaako tutya Nyondo Glim abali mu nsinga ya USA, muli America, muli Canada, muli India, muli luddawa. DHL yakigonzaamu nti ne wiiki eno ewena akaweereza abantu babiri, omu abadde Australia, omulala Netherlands. Tubaweereza era ne bituuka bulungi nnyo. So oba ng'oli eyo, kinjagala obajjukizaamuko nti ffe ekizigo ekyaffe, waliwo ekizigo ekikuza omuntu. Wano mundaba we muti, njala mundaba omwaka ogujja, mundaba oguddako, mundaba oguddako, ate emyaka ng'eto, emyaka nga 10, wano sivaawo. Kino nze mbabuulira, kizigo, tewali kirala. Mujje tubakanike ensusu zammwe, ate ng'obeera odda buto, odda buto, odda buto. Mama wange mwamulaba awo, tavaawo. Emyaka nogibeera emeka yalookingira awo, tavaawo. Mutwebineffe Abanyondo Glim tubawe ebizigo ebigenda okulongoosa ensusu zammwe. Olina black spots, olina mbalabe, olina ki kyonna ekikutawanya ku skin yo, zino zinkanyanya nti oli mukulaga myaka okuze, tugenda kuyoyota skin erabika bulungi nnyo ng'odda buto, ng'ate mwana wattu oshininga ng'oglowinga. Mutunoonyeeko ku namba ey'esimu +971524680778 ya WhatsApp eya Uganda, mujja kugisangako awo ku screen wansi, gye kubanga weeri ng'eyitawo. Mutunoonyeeko pozi n'abaana abali eyo abaagala okugula ku poloti, mwagala kugula obuyumba obuwedde oba ennyumba eziwedde, mugenda kwesiga Abanyondo Estate Experts. Tugenda bawa ettaka erina ekyapa oba ebyapa, tubawe ettaka eritalina byapa naye ng'ate nga lya bwerufu. Mutunoonyeko ku namba zaffe weziri awo, mujje mukole naffe kubanga tuli bantu beerufu. N'ebirala bingi bye tutunda, ng'olina oli ogamba njagala kufuna kintu kinene, ndi eno tubishipinga, tubitambuza. Oli luddawa, abaana mubeera eyo ne mugamba njagala kulya ku ttooke, lituuka litya? Buli kimu kyonna ffe Abanyondo Glim tukikutuusawo, byakwambala, bya nsusu, bya mmere, bya ntambula, byonna tubibatuusaako bulungi nnyo. So tukole ki? Kazi wagamba otya? Waliwo n'enyondo. Waliwo n'enyondo Glim. Ah, big up Nyondo Glim. Big up Nyondo Glim. Eyo kampuni bwaguga ya bizigo kuyoyota nsusu. Waliwo n'enyondo Charity. Twakavayo muganda wange, twagabye obugaali. Nabirayo bambi, mwebale twagabye kuyamba abantu obugaali. Abalinako obulemu ba Omuntu yali omu, manyi munange ekidozi kuba tulina idea ya kintu naye kimala nekijja. Omuntu yali omu yatusaba akagaali. Kitegeera. Banange nenewunya, nengamba kitegeeza omuntu asobola okubeera eyo ng'abonaabona n'omwana naye nga tasobodde kufuna kantu kwamutwalirako. Kamukushinga. So subhanallah wa taala, alhamdulillahi rabbil alamin. Natusobozesa. Natusobozesa, alhamdulillah. Abba w'amaanyi yagaba, ye mugagga. So byebyo, njagala kunoonyako ku buyimba obwo. Nze bwendi bane munoonya obuyimba bwange. Tuyiteemu kamu kamu, tuyiteemu kamu kamu. Waliwo kano ka darling, mpizaamu katono nnyo. Yegwa chamla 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 dale. Yegwa tisa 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 nawe. Yegwa chamla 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 dale. Zekufunza tenoli takusawe. Cha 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 tuna kola na engineer. Tolisuula njala mwana. Nagamba byokoleko mama. Tisanja kusana. Oba tutijja tutijje. Abaliko wanti efe. Abakopa mukope. Ba ex betuge. Nkwagala biri, nkwagala bino. My wife is my woman. Tomyega. Tomugambako. Olibaloga bulungi. Abagala omukwatako. Shaki, Shakira, Shakira. Tomukwatako. Namala obu Shakira, tukunoonya oba oli mbalala, bamukwatakwatako dda ebbanga ddene. Tujja kumunaazaako, tujja kumwozaako ekyokulya ekyo kyozaako n'okirya nkyo akigudde mu ttaka. Shaki, tugenda kukunoonya obanga gy'oli, oba alina manyi ku namatovu Shakira. Kola kali awo keeru kawanvuwanvu, si kawanvu, tekasalabwo, kalabika bulungi, naye ebbina likola ki? Likoma eri. Shakira Namatovu, tunoonye okola ffe tukunoonya. Musa tolinge. Shaki, shaki. Owulidde? Shaki, shaki, Shakira. Shaki, shaki, nakupenda. Mu kamera yange. Zeti oli muya.